Emirundi gyonna ebirwadde bikakali gye bizze birumbe eggwanga Uganda okuli ekirwadde eky'Ebola, mabaga wamu n'ebirala, abantu abasooka okufuna endwadde eno basooka kulowooza nti ddogo ne baddukira mu basawo ab'ekinnansi ekiviirako endwadde eno okutaama era n'okusaasaanira eggwanga. Onaku olwaleero ab'ekitongole eky'ebyobulamu nga bali wamu ne UNDP basinkanye omukago okutaba enzikiza mu ggwanga ogwa Inter-Religious Council of Uganda okubayambako era n'okutema empenda ku ngeri ki gye bayinza okusomesaamu abantu. That's why there's a lot of these traditional practices and care. Akiikiridde ekitongole eky'ebyobulamu agamba nti bayina essuubi mu bakulembeze b'enzikiriza okubakwatirako ku nteekateeka eno. Buli bakyayita basajja tebadiba nga nva mu Department ya Health Promotion, Education and Communication mu kitongole eky'ebyobulamu. Agala bannaddiini batuyambe bwe bati. Abuzise okuba nti basaasaanya amawulire amatuufu. Era ekibadde ekigendererwa kyaleero bafune information entuufu. Wadde Ebola yaggwawo mu January, lwaki tukyamwogerako? Kubanga tukimanyi nti Uganda yensi eyokubiri mu Africa esinga okulumbibwa ebirwadde bino bye tuyita epidemics. Y'omukulembeze w'enzikiriza y'abalokole mu ggwanga ize minister presiding apostle Dr. Joseph Serwadda ono yabaddewo ng'omugenyi omukulu okulaba Council of Presidents aba Inter-Religious Council of Uganda ategeezezza nti ky'ekiseera ne gavumenti ekomye okutiitiibya abasamize mu ggwanga abazzi bawabye bannansi. Gavumenti etiitiibya bannabbi ab'obulimba. Nabbi ow'obulimba mu kibuga muno yeegiriisa. Babera ne stations nga ne gavumenti basaamu ekitiibwa. So kakati ebintu ebimu gavumenti bambi ebipiika tegenderedde. Naye kati endwadde nga zino Ebola oyo bamutubuli abagunjufu bamanya Ebola gy'ava. Dr. Serwadda agamba nti ekiseera gavumenti eveeyo n'etteeka erigendereddwamu okuleeta ebibonerezo bikakali eri abasawo b'ekinnansi abawabya abantu. Uganda yo etasobola kukola polisi ku bannabbi ba bulimba nayagaa nti omuntu ayogera bwati ne bwati ne bwati oyaggalewo ekyo kyo tekisobola. Nayina causing a death aleeta olumba okutta bannayuganda oyo muyiikira awedde emirimu kwata bukwasi oteeke munda. Abo bannabbi ab'obulimba abasawo abaganda bwe batyo bonna bonna kasita owulira ng'oli asamira emizimu sooka osibeko tulabe obanga kale obanga alina eddagala ddala erikula ebyamagero yejje mu kkomera tumulabe ave ku mpingu. Akulira enzikiza aba Orthodox mu ggwanga y'omu ku beetabye ku mukolo guno era naye agasa eddoboozi lye ku nsonga eno. Nga ku nkomero ya byonna Minister of Health ebeera neddata kuba bwe bakigudde mubende tekikigaana kugwawo mu Kampala. Information ye gye balina ku desk yaabwe etutuukeko ffe tusobole okwalaatinga bannaffe be tukulembera nti bannange waliwo akalwadde akaguddewo. Joseph Serwadda, Crowd Dream TV.